Ebya General Kahinda Otafiire muganda wange birungi si birungi, omukulu Muhoozi Kainerugaba agambye nti General Kahinda Otafiire oba tamwagala ali awambibwe ng'obudde bukyali era amawulire agaliwo gatulaga nti omukulu General Kahinda Otafiire ali eyo bamubuuza kajoyijoyi w'ebibuuzo abya ansalinge. Omwana ono yeewadde obukulu Mukama Katonda wange, omwana yeewadde eddembe ono. Kakati omusajja omukulu ng'ono ki ekiba kimukukwasa omutwale bamusoyesoye kajojijoji w'ebibuuzo? Naye bannange tujoogeddwa ate tumanyiddwa Bannayuganda. General Kahinda Otafiire baganda bange General Kahinda Otafiire baganda bange twongera obajjukiza nti ebibye bibi eh? Ebya General Kahinda Otafiire bibi. Omusajja ayinza okuba nga nyongera obajjukiza n'obategeeza nga takyalina kyagamba omwana ayagala kumuggyawo era twongere okumusabira nze kye nnyinza okubategeeza twongere okusabira General Kahinda Otafiire kubanga obulamu bwe buli mu matigga. Muhoozi ataamye ayagala kuggyawo omukulu General Kahinda Otafiire so baganda bange mikwano gyange kye nnyinza obagamba nti General Kahinda Otafiire embeera ye si nnungi era nga ne bwe tugamba nti General Kahinda Otafiire bamukubye obutwa aliko kikuba mukono munnange tobaako ky'ogamba katwa kagenda kuba nga katambula bamwegezezzaamu enfunda nnyingi ez'okumuwamba naye abadde agumye Naye kaakati kino ate ekizze baganda bange kiyinzika okuba nga kinene nnyo era nga twongera obajjukiza Bannayuganda nti eno Uganda egenda tutuuka mu maaso awo nga ffenna tewakyali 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 bwogero. You know, we have a parliament which is tutta bussi abantu balya buli bannaabwe. bigger than the one of Omusajja the size of the avuddeyo n'ayogera amazima n'atangaaza ensi. Kiki oba ki oba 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 oyagala omutta? Muli basezi basajja mmwe. Mutubuulire oba muli basezi ng'obudde bukyali. Kaffe tukoye okulaba abantu baffe nga bafa mu bitategeerekeka. Banange abasajja basezi. Kankuwe ku bino ebigambo ebimu ebyabaddewo ng'ate General Kahinda Otafiire era bagamba nti bino bye bimuzaalidde linnya. Bigambo bibyo. You know, we have a parliament which is bigger than the one of the size of the parliament of Britain. Natunulidde minisita wa internal affairs nga complaininga ku ky'abapoliisi okuba abatono n'ekyabantu ocomplaininga about crime rate okubeera waggulu n'ekya palamenti ya Uganda okuba ng'erina ababaka abasukka mu bitaano. Nze ntera okukola vidiyo zange ne mbagamba the future will exonerate me. Ne bw'ogenda mu vidiyo zange enkadde nakyogerako kino ekya Uganda okuba ng'erina ababaka palamenti abasukka mu bitaano. Tosobola kuba ng'olina abapoliisi ng'obasasula omusaala gwa $8 omwezi wabula alina emmundu nga mu kiro kimu esobola okucollectinga millions and millions of money. Omulekedde option ki? Ne mbabuuza bannange, ensi ezirina palamenti eziweza ababaka ebitaano tuzitunuulire population zaazo, obunene bwazo ne economy zaazo tuzitunuulire. Nabawa example mu Africa nga sibuuse na Africa ne mbagamba mutunuulire Ethiopia bali more than 100 population, ne mbagamba mutunuulire Egypt ne economy yaayo, ne mbagamba mutunuulire South Africa ne economy yaayo n'obunene bwayo, ne mbagamba mutunuulire Nigeria yensi esinga okuba ne population ennyingi erina enkiiko bbiri olwa wansi n'olwa waggulu. Bino Museveni byakola n'Obote yabikola, era nabagambako emabega count all the monkeys always using the same tricks. Obote mu 80 yatematema Apac East, Apac North, buli we yayinanga obuwagizi mu kye bayita gerrymandering. The same thing Museveni byakoze, ye buli walina obuwagizi agabyewo disitulikiti. Gw'osobola okikkiriza nti mu Western ababaka bali 5, ababaka bali 5, ababaka more than 280 bava mu Western wokka, 280. Gwogamba muno yali nsobi. Bino babikola si mu bulungi bwansi, wabula ye yeebuuza nekimpigidde etya mu buyinza, mbaddewo ntya, sente zo bazijjawo ezisasulwa abantu bano. Yensonga lwaki tuli mu mabanja. Abantu abatono balivinga executive life mu kunyunyunta ku bantu abangi. Ffe abantu abatono balivinga even on earth ku kunyunyunta abantu abangi. Ffe gwe Munnayuganda tosobola kimanya. Ono omukulu byayogerako ebya crime rate okweyongera, gweoyinza okuba toli mu ggwanga nga tokitegeera, naye oba toliimu manya ewaka eyo olinayo famire yo. Nkugambye omupoliisi omuwa dola, kale katugambe 100 omwezi, omulekedde option ki ng'alina emmundu? Wabula awulira mmwe ze mwegabira, be batigomya abantu ekiro, be batta abantu ekiro, emmundu ziva mu ba authority bennyini. Bino bino minisita abyogerako kati, ne bino twabyogerako dda, twabyogerako dda. Kyekiseera Bannayuganda tuzuukuke. Bano abasajja bagenda leka ensi nga bagitabangudde, bagenda leka ensi ng'etaaguuse. Simanyi kyetuligamba baana baffe nabazzukulu ki kyetwakola ng'abasajja bano badibaga ensi. Nze nabagamba, the future will exonerate me, for God and my Parliament which is bigger than the one of the size of the parliament of Britain. Natunulidde minisita wa internal affairs ng'acomplaininga ku ky'abapoliisi okuba abatono, n'ekyabantu ocomplaining about crime rate okubeera waggulu, n'ekya palamenti ya Uganda okuba ng'erina ababaka abasukka mu 5. Nze ntera okukola vidiyo zange ne mbagamba, the future will exonerate me. Ne bwogenda mu vidiyo zange enkadde, nakyogerako kino ekya Uganda okuba ng'erina abaka palamenti abasukka mu 5. Tosobola kuba ng'olina abapoliisi ng'obasasula omusaala gwa $80 omwezi, wabula alina emmundu nga mu kiro kimu esobola okucollectinga millions and millions of money. Omulekedde option ki? Ne mbabuuza bannange, ensi ezirina palamenti eziweza ababaka 5 tuzitunuulire population zaazo, obunene bwazo ne economy zaazo, tuzitunuulire. Nabawa example mu Africa nga sibuuse na Africa, ne mbagamba mutunuulire Ethiopia, bali more than 100 population. Ne mbagamba mutunuulire Egypt ne economy yaayo. Ne mbagamba mutunuulire South Africa ne economy yaayo n'obunene bwayo. Ne mbagamba mutunuulire Nigeria, yensi esinga okuba ne population ennyingi, erina enkiiko bbiri, olwa wansi n'olwa waggulu. Bino Museveni byakola n'Obote yabikola, era nabagambako emabega count all the monkeys always using the same tricks. Obote mu 80 yatematema Apac East, Apac North, buli we yayinanga obuwagizi mu kye bayita gerrymandering. The same thing Museveni byakoze, ye buli walina obuwagizi agabyewo disitulikiti. Gw'osobola okikkiriza nti mu Western ababaka bali 5, ababaka bali 5, ababaka more than 280 bava mu Western wokka, 280. Gwogamba muno yali nsobi. Bino babikola si mu bulungi bwansi, wabula ye yeebuuza nekimpigidde etya mu buyinza, mbaddewo ntya, sente zo bazijjawo ezisasulwa abantu bano. Yensonga lwaki tuli mu mabanja. Abantu abatono balivinga executive life mu kunyunyunta ku bantu abangi. Ffe abantu abatono balivinga even on earth ku kunyunyunta abantu abangi. Ffe gwe Munnayuganda tosobola kimanya. Ono omukulu byayogerako ebya crime rate okweyongera, gweoyinza okuba toli mu ggwanga nga tokitegeera, naye oba toliimu manya ewaka eyo olinayo famire yo. Nkugambye omupoliisi omuwa dola, kale katugambe 100 omwezi, omulekedde option ki ng'alina emmundu? Wabula awulira mmwe ze mwegabira, be batigomya abantu ekiro, be batta abantu ekiro, emmundu ziva mu ba authority bennyini. Bino bino minisita abyogerako kati, ne bino twabyogerako dda, twabyogerako dda. Kyekiseera Bannayuganda tuzuukuke. Bano abasajja bagenda leka ensi nga bagitabangudde, bagenda leka ensi ng'etaaguuse. Simanyi kyetuligamba baana baffe nabazzukulu ki kyetwakola ng'abasajja bano badibaga ensi. Nze nabagamba, the future will exonerate me, for God and my country. Western wokka. 280. Gwogamba muno yali nsobi. Bino babikola si mu bulungi bwa nsi, wabula ye yeebuuza nekimpigidde etya mu buyinza, mbaddewo ntya, ssente zo bazijjawo. Ebigambo byebyo baganda bange, naye nga tusabire General Kahinda Otafiire kubanga biyinza obutamubeerera bulungi. Bano abasajja tebakwesimbamu nolowooza nti ebibyo bitereevu. Aa, bano bo muganda wange General Kahinda Otafiire weesibe bbiri, manya kyewayingiramu nti si kyangumu, naye ffe twongera okukusabira netwongera okugamba nti Mukama akukuume. Mukama yagaba obukuumi, tewali muntu yenna agaba bukuumi ng'okuggyako Katonda waffe, era gwe tukukwasa akutukuumire. Naye nga embeera bwetyo bweri, General Kahinda Otafiire ebibye si birungi, basajja bandimugjawo oba okumuliisa akatwa, era nga tumusabire nnyo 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 nnyo. Muhoozi tamuli bulungi, ayagala mugjawo ate ne famire ye, naye nga Katonda akuuma ajja mukuuma. Ffe kyetumanyi nti Katonda yakuuma, si Muhoozi yakuuma abantu, ate si Muhoozi yagaba obuyinza ku bulamu bw'omuntu. So tumukwasa Mukama Katonda amutukuumire, amutuwangaalize, babeerewo babeere ng'ekyokuyiga, babeerewo babeere nga example nga Uganda efuna obuyinza obupya.